kikulu nnyo mu lugendo lwe mutambulire wamu. Nga mutambula ne mulutambulire wamu mu kyenkanyi. Oba yadde oli tasaanidde oba asaanidde naye ne lutambulibwa mu kyenkanyi mu nkola ye owaffe yoyo owaffe. Tunamukolera ki ate tukole ki? Nedda sebo lirupazo kibiina kyaffe n'oyogera ffe lubaale kaave ku mwana ayogere sebo ayogere ffe nze njogera mazima nga ntya Katonda. Nali ewange nga ntudde ku saaluuni ku Salama Road Boston. Ng'omukolo gubindabinda ogw'okuggulawo Pate Kavule. Mba ndi awo kaadi nga zigguse. Invitation. Kaadi emu ng'egenda wa Fiki Fameyika, endala ng'egenda wa Spice oba ani yazireeta, endala nga yakabakko. Ne mbabuuza ani yagabye kaadi bannange, ne nkubira ne Selector Devi ne mugane Devi. Nange mwandimpadde ku kaadi. Nange ne mumpayo ka invitation. Zije mbeerewo. Tebyali bya kuyimba ku olwo. Kaadi ne ziyitawo ne bagaya. Tujja kuddira kaadi tiyalabika ne ngayi. Naye kiki kino? Kaadi saafuna omukolo gw'okugenda ate ng'emyaka gye ndimu nkuze Kabaata. Waliwo nange ebinkwasaamu. Binkwasaamu nange kuba ndi muntu mukulu ekyamazima leka ndeme kwebuzaabuzanga anaaba. N'owulira nga mbutuufu akantu kakulinoga naye mazima. Lwaki mazima sinze? Waliwo oluyimba mu coronavirus awo lwe baakuba mu corona. Olujjukira coronavirus abayimbi ne babayita ne bayimba limikisi. Leero no tetuli mu kuyombera abantu tebatufuna bubi nti tukaayana. Tewali kuyomba wano. Oluyimba olwo ne luddibwamu abayimbi. Olujjukira abayimbi abaaluddamu. Omwana oyo Pimpa kwali wano yagenda nga shootinga video clips yagattanga mu buli muyimbi nga bamusanga shootinga. Nani kale yadde nagwa. Naye ate kuba mulimu abantu abayimba mu bangi akayimba ako bagende bakanoonye. Naye kale yadde nagwa. Naye mazima nange ne mbulwamu yadda obulayini obubiri bwenteekamu yadde okukolola. Kale ensirika bwenti. Nenyimba kugamba obuntu bungi nnyo naye bwe naabwogera kati enkya lugenda kuba lutalo. Abantu ero ojja kubawulira ebyenda byaffe naye nga tebawuliriza naawe ng'omuntu ako kakukolamu bubi mazima. Tusima busungu obujjawa kati pazo kambuze kwegamba gwe buli kadde n'obeera nga kale zalawo lyerikwaniriza n'ogana ye nasobyamu pazo abakulu nyina